Ekisemba, Bobi Wine baagaana waaki okuddamu okuyimba? Baagaana Bobi Wine okuyimba lwa nsonga bbiri. Ensonga esooka, kyalina kituufu? Kituufu ku mbeera gye tulimu. Nagambye dda, wuliriza, wuliriza abaasi. Kati nze okusinziira ku nze neddiiru ezo, kyova olaba nti abamu bajja ne bakaaba n'agamba enyumba yaga bagitwala, enyumba yaga bagitwala, enyumba. Naye nga enyumba Mukwano gwange, okola kyatendo nnyo, akyagenze maaso n'okuba nti weekuumira ku YouTube channel eno agaliwo, ye YouTube channel wooli eddoboozi n'amannya nefuwasa ekwolekeddwa obwanga. Amannya yenze aba CDO omusunsuzi, omwanjuzi wa sheno. Ndi n'omukulu ku side eno amanyiddwa nga Chad Kazo, ate ku side eno ndi n'omukulu amanyiddwa nga Mwami Obote okuva mu zinga yaffe. Mu mbeera emu oba endala tugenda kuba nga tunanyamuko ensonga ez'enjawulo olunaku olwaleero. Omulamwa gwe tulina guli gumu gwokka gwokka gwe tugenda okuba nti abakulu bano bashedinga light ku gwo, abagukubemu tooca. Awe tunamaliza tujja kuba nga tuva wano mu mbeera emu oba endala. Okusinziira bwe nagenze maaso n'okuba nga nkuŋŋanyamuko, omukulu, omulamwa gwe tuliko olunaku olwaleero omulamwa gwa politics mu music, music mu politics. Ŋŋenda kubanga omulabi nsooke mutemere ebintu bino. Nze omuzinda nja kuguza gye muli, nzire ebbali. Politics mu music, tulina abayimbi. By the way, politics atuuka atya okunyiinyiitira mu music? Twasooka n'okuba nti nno emabegako bibadde bigendanga maaso n'okuba nga biba nga tetubiwa nnyo mulaka, wabula His Excellence Roberto Kyagulanyi Sentamu, oba goyinza okuyita Bobi Wine, yagenda maaso n'okuba nga ekintu kino akisitula nnyo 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 nnyo. Bobi Wine bw'agenda maaso n'okuba nti yeesimbawo kubwa MP side wali bayitawo wa yesimbawo awo, side is it Kyaddondo ya omukulu we, agenda maaso n'okuba nga yesimbawo ekyaddondo okuba MP. Abayimbi bangi kyabawa ekintu ekyabalaga nti nno omanyi omuziki nno osobola okuvaamu n'ofuuka ekyenjawulo. Lwaki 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 muba mwogera ku Bobi Wine mulaga nga Kyaddondo yali akatandika? Gamba tandika ku kanti nti gwe yakunkumula omukono mu kibya, genda maaso n'ebintu. Kale Bobi Wine yakunkumula omukulu kanti nti omukono mu kibya, nayingira paalamenti eya Uganda, era bingi nnyo ebyagenda maaso n'okuba nga biddako. Kati wakati awo Bobi ng'ayingidde, bangi bagenda maaso n'okuba nti nno batandika okumwegattako. Okwali Kapalaga Beibe, oyo guy nga yali yakola wali ku Radio Simba. Ojja kujjukira nti Maulana and Rain ebbanga lyonna babadde nga bagenda maaso n'okuba nti batambula naye, era nga bayimba n'okuyimba naye mu buufu obulinga obwo. Atujja kujjukira Young Mulo, naye namulabako nga asidinga nnyo ne Bobi Wine. Awo tuba nga tuvudde awo n'omukulu atwala eggwanga lino, President Museveni, naye ayina abayimbi bangi abagenda maaso n'okuba nga basaidinga naye, nga the big fish mu boye omukulu Bebe Cool. Oyo ye yabalagirawo n'abagamba, "Nze nfiira ku muzeeyi." Awo tuva ku Bebe Cool twafuna Catherine Kusaasira, Mami Kabina nga bwe yeeyita, ne tufuna Buchaman. Kati ate waliwo bano bannampawengwa, Big Eye abeerako eno n'abeerako eno n'abeerako eno n'abeerako eno. Ronald Mayinja naye oyo abadde twamulabako bamu enkofiira etamutuuka ewa Bobi Wine, ate era nga kukadde ke kamu ali side eno wa President Museveni. Mukadde ke kamu mwana mulenzi Edrisa Kenzo Musuuza ojja kumujjukira emabega wali ng'awagira nnyo Bobi, yakuba n'akayimba akaali kagamba nti mbikooye. Olwo nga Bobi bamunyigiriza nese kunyigiriza yenna, nayimba akayimba akaali kagamba nti abakulembeze baffe biki bye bakola tebisaanidde n'ebiringa ebyo. Era mu kayimba ako nno Eddy Kenzo yalaama n'okulaama, yamaliza akayimba agamba, "Kano akayimba kenyimbye, abaana bange mubakuume." Wabula ate wayita bbiri nga Eddy Kenzo ali ku side eri ya President Museveni. Abamu ku bayimbi bo abaagaana okubaako side gye batwala ye mwana mulenzi Patrick Mulwana, oba amanyiddwa nga Alien Skin. Ye yabagamba, "Nze siri byabufuzi, ate buli side nja kugiyimbira, wabula ate sikubira muntu yenna campaign." Alien yagamba nti, "Nze kyenja okukola, bw'obanga Omaze okuwangula, mpita nkuyimbire, wabula ebyonoonya akalulu tompita, olw'ensonga abawagizi bange bayinza okuba bali mu abo b'oyagala okuba nga okola ki, olivvula. Nja kusookera side eno. Owagira politics, okuyingira mu byobufuzi, oba nedda? Wetujja osookera. Abatulaba mwenna, twagala okubeebaza okutulaba. Mwebale okwefiiriza ka data ako akatono ne musalawo ne mugamba, "Katulabe abantu bano, katugende ku kwagaliwo, tubeeko bye tulaba." Nga tetunnaba kuddamu kibuuzo ky'obuuza essaawa eno ekya owagira music, nze nakuga politics Okuba nti nno naki yefuze nnyo Okusookera ddala nakugamba nti nze nja kukozesa bigambo bya Luzungu, kubanga Oluganda olumu lugatta ebigambo. Eh? Nagamba nti abazungu bo bayawula omuwagizi ne supporter. Fan ne Fan supporter. ne supporter. In other words, naye ate ffe bwe tuba tugamba muwagizi, aba muwagizi. Ekigambo kiba kimu. Kiba kimu. Muwagizi. So kyetulina okusooka, nze siri kika kya muntu awagira ensonga yonna. Nze nze nsupportinga ensonga, okitegedde? Siri muwagizi kubanga nze sikuba ngalo, "Wuyo wuyo agambye." Aa, nze si eyo level, si kwendi. Kubanga nze tebambala. Nze sibalibwa nti siweza namba. Wembeera nina okuba nga ncontributinga. Sigamba nti bonna bazze Eh, bonna babaddewo. Ah, wembeera nina okuba nga nkola contribution. In other words, nina okubeera nga nsupportinga. I must give that support. Ekyo katukiteeka ebbali. Ekyokubiri, nga sinaddamu era kibuuzo kyombuuzizza, newankubadde era kati already ntandise okiddamu, nti nga tetunaba kulowooza ku politics mu music, tusooke tutegeere politics kyeki. Ebyobufuzi. Gwe bwobitegeera? Eh, politics nze nkitwala nga ebyobufuzi bwe tusinga okukitwala. Kakati awo n'abalowooza nga ggwe bakola bubi. Politics si byebyobufuzi. Ebyobufuzi byebiriwo ate. Politics, ekigambo ekyo kya Luzungu. Politics kitegeeza science ne art ow'okumanaginga in a society. Nawano olina politics gwokola okumanaginga ono noono, kuba ffenna emitwe gyaffe gikola, naye okutukuŋŋaanya n'otugamba nti mujje Twogere, biki, tuteeseemu. Oyite owa kamera, oyite ba producer, oyite owa location, okujja wano ku location and all that, that is all the politics of managing this kind of what? Society. Society. Era nze nabagamba nti politics kirungo, ontegedde? Kirungo nga bwoba ogenda okufumba ebijanjaalo oba ennyama oba kawo, nomanya nti kiki ekinawoomesa kawo wange, nti kawo wange neetaagamu ennyaanya, obutungulu, kareiko n'ebirala, n'ebinzaali n'ebirala naki. Ebyo byebirungo byokozesa, nti politics nga ye tasobola kuyimirira ku lulwe, era tabeerangako naawo n'ayimirira. Kati ebyobufuzi gwe byoyita obyobukulembeze, byo weebiri ne bweba tebiriimu politics. Okategedde? Njagala okategere bulungi. Byo ebyobufuzi bibeerawo ne politics ne bwaba takola ki, taliiwo, kubanga kubanga edda twalina bakabaka baffe nabiki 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 nabiki, baali bakulembera era baali bafuga era baali bakozesa politics owaabwe ku level eyo. Ontegedde bulungi? So politics aevolvinga, kubanga ye politics agwa mu buli kintu kyonna. Akyuka. Akyuka okusinziira ku mbeera ekola ki? Eriwo. Eriwo. Era gwe oba olowooza nti nno politics yakajja mu music, bamasagazi edda bayimbanga ku Obote n'Amiini edda, nga boogera ku Obote oba ebinyimba ebyo, enyimba ezo zimanyi bulungi gyeziri, bannange, simanyi biki, nga boogera ku gundi Kawenkene, bayimba Kawenkene. Nze oluyimba lwemanyi lwa Muteesa, baala bataliyo. Ah, baala bataliyo. Ne batubuzabuza. Baala bataliyo. Ezo enyimba zaali political. Ontegedde? Zaali zoogera ku byabukulembeze ebiriwo. Naye ng'ate bakozesa politics. So the idea is, politics tumwetaaga mu buli kintu kyonna. Naawe waka ewuwo gy'obeera olinayo politics. Gwomanyi bwomanaginga family yo. Nze kati ono namala agende wa mukyala wange ennaku 2 balwana, okitegedde? Ate nange bwe ŋŋenda ewuwe ne ŋŋamba nti singa twali tusobola switchinga ng'endwadde zino tezinnajja, nogaa nti Abaasi, gendako ewange, nze kaŋŋendeko ewuwo. Musanga twekubye. So the idea is tulina abantu tulina obusooka obasiigira ekifaananyi ekituufu nti what is politics. Gwe bwogamba nti politics mu music, Bannayuganda balina ekizibu ky'okwogera ebigambo bye batategeera ne balaga bisulwa buki busuuzi. Politics tulina omutegeera nti ye politics alina okubeera naye wano wano kwabanibba politics waali manager waawo amanyi bulungi bwamanaginga, bwagamba oli, bwagamba oli, bwakola kibi. The politics must be there in any situation. Naye nakugamba ebikulu byebimu: ekisooka humanity, ekiddako leadership, obukulembeze. Obukulembeze. Then ebiddirira byonna byonna is the business eddako. Kansooka enzira ew'omukulu ono. Politics, ono yakugamba nti politics bwatyo bwamutegeera. Gwe politics omutegeera otya? Nze nange bwe mutegeera, nyinza kale okugamba nti ye nga wabadde ayogedde, kyayogedde si kibi, kiba kituufu, naye nze entegeera yange mu byonna eya politics, eya politics, nze mmanyi nti omuntu omala kibanga ali ku famire mu nju nti nze taata, bwe nfuuka okuba nga nze taata ewaka, ate gwe omulala oba gwe omukyala n'oyagala ofuuke taata eka, kitegeeza oba tobuba bwa bufuzi, oba tonyingiridde nnyo, oba tonyigiriza nze. Ekireetedde omukyala okufuuka taata ewaka kitegeeza nze munyigiriza nnyo, si kyekyo? Ndabika nze ye ntegeera yange awo eya politics. Eya politics. Gwe kyotegeeza nti buli omu alina otwala, buli omu alina osigala mu lane ye. Mu layini ye. Nze kyembadde ntegeera, kyembadde nsinga okutegeera, buli muntu alina kubeera mu layini ye. Oba nze njogedde byomukulu, ssebo? Tayogedde bubi, by the way. Kyayogerako kumpi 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 tuli ku nsonga y'emu nti tulina okutegeera principles. Okitegedde nti principle eriwo wano, waliwo obukulembeze wano, waliwo music wano, waliwo gundi kintu kirala. Kati engeri gye twogera ku politics ne music, katukomaawo nti principles ezo zirina okubeerawo. Kakati gwe kyewambuuzizza nti twetaaga politics mu music, music. Ye tumwetaaga engeri gye waha omusajja abuuziza ekituufu, ekintu ekituufu nti kakati the idea is application. Enteekamu ya tumutaddemu tutya? Tuteeka tutya politics mu music? Ontegede bulungi? Yeah. Kubanga bw'omuteekamu obubi, ngaera bwe nkugambye nti ebirungo nti politics Bw'omuteekamu byoyinza kirungo okuyokya. Kya Bw'oba omutaddemu, kubanga ekisinza okugira politics ono okumuleeta nnyo, lwaki tumuteeka mu music nga yese emabega byaliwo, naye ate tebyalinga kati, tebyalinga kati. Emabega kyaliwo, tekyalinga kati. Kati saawa zino buli muntu, kuba wonyigiriza ennyo ennyindo gireeta ki? Omusaayi. Lwaki oba ogireeta omusayi ng'ate evaamu birala? Naye genda Nkikwebuuzaamu. Tova mu ngero, njagala oyogere. Ah, siri mugereza. Ave Siri mu ngero. mugereza, ndi mukugamba ekituufu. Omusajja Kubanga ayite eno. Ah, kati sigenda ayite eno, kubanga kati labayo abasajja luli bakubanga omuziki gwabwe nga bagukuba mu bulungi, nga buli omu amanyi nti we ŋŋenda ku stage, ŋŋenda timba ebipande byange, tekuli kunzijjako kino, ŋŋenda kukola bwe nti, tekuli kunzala kino, oba okitegeera? Nakuba namanya kasente ke konna nga bwakakoze, bagenda kagabana bugabanyi wano mu magezi, bakole ki. Naye ate kati lwaki tuyingidde nnyo, abantu batandise nnyo okweyongera eno nti gwe buli wojja Ogwo onyonyola lwaki abantu batandise okwenyigira mu politics. Yes, ate nga nze nali nze ku lwange saagala nnyo muyimbi kubeera eyo, kubeera mu byabufuzi ebyo. Ebyobufuzi nze kati biritu byonna byonna byetwogedde tubitangaziza, naye tulina obbagamba ekituufu nti okugamba kati nga bwe tulaba Bobi Wine yali muyimbi, saa zino pulezidenti, okitegeera? Tuvudde mu kiti kino, kati saawa zino tetukyamuyita muki muyimbi, takyali muyimbi. Bano nakibagambako ne bakikola ki, era kyova olaba nti it is very hard, simanyi bwe tugenda kukikola, naye bano nze nabagamba, kuba nze ntunuulira ziri principles nti buno bukulembeze, ono politics. Bano nabagambako ne bagamba nti Bobi Wine mumuleke, temuddamu kumwogerako nakulowoozesa bantu nti akyali muyimbi, takyali muyimbi. Ne banvuma kate banziti, ontegedde? Ate kati wuliriza challenge weeri nti ffe tulina abantu mu society abanafunafu. Banafuwa mu ngeri bbiri. Engeri esooka, bawagizi, kiri kye twayogedde ekyabafaani, nti fan, fan, for example, fan wange ali eyo, ne bw'alaba nga nkoze ensobi agiwagira kuba ye fan. Agamba ogiwadde omuliro. Ogiwadde omuliro, naye ng'alaba nsobi, ontegedde bulungi? Kakati abantu abasinga bwe batyo bawagira ki? Bwe bawagira ebintu bino, nti oli agenda n'aba nga awagira kiringa nze bwe nali mu byomupiira biki, Man U gundi bwe agenda Ferguson. Nali munaye omusajja oyo mwagala nnyo kuba namusomako ebintu bingi. Munnange saiki yonna nembulako. Abo ba Ronaldo baani, bagundi ba Van Nistelrooy baani, nengikyawa. Kitegeeza toli muwagizi, toli muwagizi. Kyekiri kyenagamba nti Ate nze toli muwagizi. Kyekiri kyenagamba. Omuwagizi asigalirayo ku kintu kye. Wuliriza, nze kyekiri kyenagambye nti nze ndowooza si siri ku level ezo zakola ki, zagiwadde omuliro. Kati nze nina ebintu byabe nayagalanga ku bagundi, ku baruni, ku baani, aba Van Nistelrooy baani, ba Van der Sar, eh? Nze ye Man U gye njijukira. Kati Man U eriwo si oyinza nokumbuuza kipa waffe, sikyamumanyi. Balina ge bamuyita Onana. Oye era ananaagira kati oyo kubanga mpulira goolo zinywa kumukumu. So kitegeeza nti oyo Onana ananaagira. Nze kati sikyamukola ki, because nze nawagiranga those guys' attitude towards doing things. Engeri gye beeyisangamu nga bakola Ah, ebintu. Nga bakola ebintu bino. Kati nze be nawagiranga, naye nga sikimanyi, era nagenda nezuula mpola mpola bwe bagenda nange nentandika neŋamba, o wamma. Ezekeza gwe tewali tewali Tewali, saali fan. Teyali fan. Saali fan. Wali supporter. Nali supporter. Nali supporter. Kati bye nali support nga bagenda neŋamba Yafa. So mwina So idea the mugamba idea nti is, so the idea here, we twewawukanira ne mukama wange wali waawo, twawukana mu mbeera egamba nti politics, abayimbi be beesibye ku politics, principle yaabwe weeri. Naye olwokuba nti music nature ye, omanyi the nature of music, music yaggwako, music akakkana amaanyi because of many reasons. One of the reasons is time. Obudde nga buyiseewo, oluyimba olwali lukunyumira lutandika okukola ki? Okubowa. Okubowa. Kakati ate bye byabwe si byampaka nga politics bwali, nti politics yalimu empaka, gundi obulikulembeze bwo bulimu empaka, oli akuwesibako nagamba nze mbakola ki. Kyekirese. Nze Lwaki osuubira nsonyi okusala ekirimi? It's okay. Politics ogambye wampaka. Kituufu, lwaki wampaka? Kati omanyi lwaki wampaka? Nti bano we bavaayo omuyimbi, kubanga omuyimbi atunuulira nnyo ebintu byayimbako. Ebiseera ebisinga atunuulira ku mbeera z'abantu. Omuntu ayisewa ogamba kyalibadde tekyalibadde kituufu, omuyimbi kuyimba gwe kumanya, kubanga wemba nawa omukulembeze ningamba nti kati gwe mukulembeze wange, oba wagenda nagenda okukuwa gwe okubeerawo nga nkitegedde nti ogenda kumanya ekinyigiriza. Kati obanga gwe oba wateekawo emisoso omuntu ategeere ani akutuusaako obubaka, bano bayisibwa batya, bano bali batya, ne bugaana, nze ninvaayo ninyimba ekyange, ninyimba ekyange nsobole okikumanyisa. Ate bwe nkikumanyisa nolaba nga nkigambye nnyo, nojja nompa akasente. Okitegedde? Bwompa akasente ate olina okunfoosinga nnyo, ate mbeere ewuwo gwe kyoyagala. Eh, lwaki okimanyi buli wonfoosinga onzigyeko nekya y'abantu bange ababadde banjagala? Kakati ekyo nja kukubuulira, nja kukubuulira ekintu kino. Nkozi twakyadde bukyazi, nja kukubuulira ekintu kino nti ekimu ku bintu ebikulu abasajja abo gwe kati oli mu kwogerako kati wano, kyenkugambe nti abasajja kuva dda bayimbanga ku bukulembeze oba ku bakulembeze abaliwo. Bawubeerangamu. Tebabu, aha, and that's the point. Babeerangamu. That's the point, and that's why I'm coming nti bano abayimbi baffe olwaleero baava dda ku mulamwa. Batya batya wano bayimba ennyimba bwe kitabamalira. N'okwesimbawo ne bakola ki? Ne beesimbawo. Abalala bayimba ennyimba nga mu bwongo bwabwe, mu bwongo bwabwe, sijja kuwa example kuba mujja kuntabukira. Oli ayimba ennyimba, ulira, oli ayimba ennyimba, era kati ffe twatandika okubategeera. Oli ayimba oluyimba lumu, bbiri, netugamba oyo ayagala kwesimbawo, era akalulu akaddako neyesimbawo. Oba Kyajja kitya? Kyajja kitya? Anti okujja kwakyo, wuliriza, okujja kwakyo is not a point, but the point should be principle yo, because gwe principle yo ogireka, kati odduka. Anti Ontegedde? omusingi gwe twaliko luli, kati gwe gwonna ogukutte gwonna gugwo. Tewali agukutteko. Gukutte. Wuliriza. Gwogutwala. Aa, ani gwogamba agutwala? Eh? Ani gwogamba agutwala? Sijja kutya. Eh. Okimanyi, example yankanjikuwe ku mukulembeze waffe. Omukulembeze waffe, okimanyi, buli kintu kyonna kyonna kyalaba nga kifubutukamu ssente, ng'omuntu amulaba amuteddeko nnyo, alina oteekawo envumbaawo. Kakati, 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 kakati. Sokoleke omukulembeze asobola okukozesa in time, n'amala okukozesa, naye nga target yo olina okukola ki? Okugwa. Osuubira lwaki gweosuubira wekyalibadde notuuka okujja ku stage ne bakuba obucupa? Lwakuba lwaki nti bw'otakola ekyo ne bakuba obucupa bangi. Saawa zino waliwo abali mu kwetonda, bafukamira ku maviivi, like Big Eye, eh? Big Eye teyafukamirako, teyetondera ku bawagizi? Catherine teyetondera ku bawagizi? Naye baliriddawo. Kakati njagala tutegeregane bulungi. Who is to blame? Ani owokunenya? Ani gwe tulina okunenya? Ontegedde? Omwana wo yavudde ewuwo, najja kusaba emmere, n'agenda ewa neighbor n'asabayo emmere. Bw'asabayo emmere, bwe yamaze okulya emmere, ne bamugamba, "Gwoba oyoza ebintu." Ate n'omusanga ayoza ebintu, n'omugamba, Nti lwaki wuliriza, oyoza? n'omugamba, "Neighbor, Olinde. oyozesa obuto mwana wange ebintu." Nedda, ssebo. Ontegedde Nange bulungi? nsaba nkusale ekirimi. It's okay. Gwe wojja n'ogamba kati nga wagambye nti omwana wange agenda ewuwo waalya ku kamere. Saawa zino we nali nga nze nga tukoze omusingi ogwaliwo, bw'olaba nga ewange mbadde ndya bubi, oba kale ewange nduddewo okujjula emmere, bw'omwana owange olina mugula buguzi, omugambe kwata ssente, ate womala omuzze wansi ku ddongo omulinnyeko ebigere. Wuliriza bulungi nnyo. Waliwo kye bayita enteekateeka. Bw'oba oyingira mu bizinensi yonna, Obeerako n'enteekateeka. yonna yonna, obeera neki? N'enteekateeka. Kati bwe twali twesoma economics edda, mu economics bakulaga nti waliwo kye bayita factors of production. Ontegedde? Otunuulira kyogenda okukola, otunuulira baani abakikola, baani abakirimu, otunuulira ebizibu bye bagira, osobola nobeebuuzaako. Okitegedde bulungi? Notegeera ngaziwa ntya, nfunamu ntya, nnemererwa wa. Ontegedde bulungi? Yes, sir. Kakati ffe tulina ba musician. Nze omanyi ama community expert. Kati being a community expert, ebiseera ebisinga nvuga nenzirayo gye tuva, nti abantu baffe abamu banafu naturally. Ontegedde bulungi? Gwe omulabirawo nga muyimbi, eh? Naye nga munafu mu ye. Mutima gwe. Ah, mu mutima munafu, ne mu bwongo munafu, mentality nga nafu. Kyova olaba nti bakola ezimu, bakola nga mistakes. Kankubuulire, nze senga nze mbadde Museveni, kyali mu kukola kyenandikoze music. Lwaki? Lwaki nkikola bwenti? Aha, Lwaki nkikola awo bwenti? ngambye Eh, bulungi. lwaki Kyali mu kukola. Nange kyenandikoze music, lwaki? Gwotutta olwo. Wuliriza nti lwaki? Lwaki? Kubanga music okwawukanako nedda music bwe yali, olwaleero kati music, luli edda music abantu bamuwulizanga batono. Olwaleero music oli bwayimba oluyimba nga lukuba Edda music gavumenti. kyabanga kyabugagga. Eh, kyabanga kyabugagga. Okuba ne radio, obubeezi ne Ontegedde? radio. Olwaleero oyimba oluyimba olwo lusobola either okusuula gavumenti, oba si kyo lusobola okugjamu eyo entebe gye wekyangiramu. Anti nange kye Ontegedde nsaba. bulungi? Sokoleke. Kakati nze Eh, sokoleke. bwemanga nze president, nenkizuula nti Abaasi yafulumizza oluyimba baluyita "Lwaki Wekyangira mu Ntebe?" Eh? Mba nina omugamba nti mba nina okukozesa amagezi gange ng'omukulembeze mu layini yange, nga nti jangu twogeremu. Oluyimba luno olwa "Lwaki Wekyangira mu Ntebe" wavudde ku ki? Nga luli bulala. Ti munnange, nanti twali twagenda ne tugirawo, twakola music, biki biki, ebintu babiseera aga nti, "Eh, babiseera." Ti kakati bwe babiseera otwalayo ki? Nti ntwalayo sente. Kwata ekisawo. Ogende nga Mbadde baleme kusaba olwo oluyimba Eh. ku YouTube ludiriitinga eyo. Eh. Gwe nogenda n'olukola ki? N'oluggyayo. N'oludiriitinga. Kakati abantu abamu bakoze bwe bati. Tulina okukkiriza nti ba musicians oba abantu bangi batuliddemu enkwe. Okitegedde kye bayita okulyamu olukwe. Gwe ojja kubeera wano mukwano gwange owagire omuyimbi, ogambe nti ate abayimbi ate munnange babaguze, babagula bo lwaki si ba buseere? Simply because abamu baprovokinga neki Kyogamba nti abayimbi beefudde ba layisi. Kyogamba kati bo balayisi nnyo okusinza. Nze kyembadde njagala mu byonna, nze mu byonna kyensaba oba kyenjagala kale nti senga tujjawo eno embeera abayimbi, nange kyenyinza okusooka okwegambamu nti senga oba president ajjawo embeera y'okugamba, kuba Bobi Wine yaleeta ekintu kino kyatandika wansi eyo, ajja akiyimba, akikuza, akikuza, bw'akikuziza n'akituusa we kiri. Ye kyenyinza omumusaba kubabuulirira n'abagamba ekintu eki: bw'oba ng'oyagala kuba nti muyimbi, beera omuyimbi, ove mu byobufuzi. Then President Museveni kyalina otuyambako kimu, abalekere eddembe ng'eryaliwo luli at first, alekewo eddembe eryaliwo luli at first, n'abaana bajja kuvaamu mu byaki. Okitegeera? Naffe tugenda kuvaamu. Kati kansooke mbabuuza ekibuuzo kimu. Bobi Wine is the principal in the whole topic. Bwobanga ojja otunuulira kozi akoze omutwe omunene, kati ye yaliwo ng'ekifaananyi bayimbi. Kambuuze side zombi mwenna, okyasobola okwawula Bobi Wine ku music, newankubadde nti takyamukuba nnyo? Osobola okwawula Bobi Wine ku music? Kansooke ewuuno. Bobi Wine osobola bulungi nnyo okumwawula ku music lwa bintu bibiri. Bobi Wine muyimbi, bwe yayimba music, era njagala nkubuulire, 90 ku buwagizi bwa Bobi Wine, eh? Abamuwagira bayagala ki? Bayagala, basobola kwagala Bobi Wine oli omukubi wa ragga. Kakati bwe bamala okutegeera Bobi Wine omukubi wa ragga, ontegedde bulungi, bwe yatransitinga n'alaga nti nakiri nkisobola, n'ava ku principle eno, nagamba neeri principle ngikola ki? Ngisobola. Ngisobola. Ekyo abawagizi abaali eno ne bagenda naye. Kiringa nga abakozi b'oku rediyo. Tulina abakozi b'oku rediyo be bagula ne bamugamba nti obadde okolera wano, nti kakati mbadde nsaba ojje ogende wa, ojje ogende. Waliwo bali abavuka be natwala ku gundi ku nankani, obajjukira, abatategeera. Baali bategeera ebiseera ebyo. Ah, baba nedda, waliwo Ezo issue zireke. Eh, kanzireke kale. But what I'm trying to say is, abantu abamu babagula ne babajja wano ne batwala, n'ab'omupiira mubalaba, babagula ne babajja wano ne babazza wano. Ontegedde bulungi? Yeah. Because that's the politics of football. So kitegeeza ki? Kitegeeza nti ono omwami yava mu principle eya music, naye yagenda n'ekibinja kye ekyali mu music ne kigenda nekimuwagirira newa Naye ewala. Nene walala. Ontegedde? Era Bobi Wine talina nsobi gye yakola. Ontegedde bulungi? Yeah. Kye yakola, yakyusa principle. Era we nali ntandise okukyankalana ne Bobi Wine, we wali we yayagalira okukozesa music, eh? Okusuffocatinga Museveni atya, nga ye agamba mundeke nyimbe, nze ndi muyimbi. Yali Naye mutuufu. Wuliriza, wuliriza. Sokoleke, gwe okumumanya Bobi Wine wamumanyira ku ki? Ku music. Yes, kati Alina lwaki sigala kati nga- lwaki aba kisigala nga tayimba? Anti wuliriza. Alina okukola guno mulimu. Anti wuliriza, anti wuliriza, gwe kyotamanyi nti politics naye gundi obukulembeze bwafuuka mulimu. Era tubalabye abasajja bangi bava wano nga baavu, balinga emmese z'omu kanisa, n'atuuka mu palamenti Nagagawala. Nedda, si n'agagawala. N'akola kubanga basasulwa omusaala. Salary. Kati nange nkugambe. Kikyengezaako okugamba. Kituufu kyoyogera, naye nange kyenjagala okugamba, okutangazaamu kale ku kya Bobi Wine, lwaki oba omugaana okuyimba nga ate yasooka kuyimba? Anti wuliriza, kyekiri kyetwasookedde, principles. Bwe tuba wuliriza. Wemba nga nkoze principles yange eno, nze nayina eyange, nkoze endala. Waliwo Mbadde mubazzi, ningenda mu bwa driver. Okitegeera? Mbadde mubazzi, ngenzeko mu bwa driver, naye ndi mubazzi, abantu bamanyira mu kuki? Mu kubajja okuyingira obwa driver, nsobola okulaba nti wano waayi, wano wakyagenze weewati, wawummuddemu obwa driver, mune emmotoka efunyemu akabenje, akanzireyo ku gundi, ku landa yange. Mu example Lwaki yennyini nkomawo mu landa yange? Mu example yennyini eyo mwenja okugambira ekintu kino: senga osalawo nti babadde bakumanyi Nga nga mubazi. nga kalungi omubazi wa wali, n'obajja, buli omu n'amanya nti oyo omusajja bw'abajja teddamu kubajja, n'ova mu kubajja n'ogamba nti naye kati ate kaŋŋende, jjukira eno gy'ogenda waliyo abaliyo, ontegedde? Waliwo abadde waliwo bano ababadde wano, eh? Nga bo bino byobajja be babiteeka ku mmotoka ne babitwala. Kati n'ogamba, naye sente zenfunye mu bubazzi wano, nange emmotoka nsobola ogikola ki? Ogivuga. Era n'ogigula n'ogiteekawo. Kati bw'ogiteekawo noddira, jjukira bakasitoma abo luli abadde bakugulako ebibajje babadde bakozesa motoka yoono yoyo omukyala gye badde bakozesa okutwala ki? Ebibajje byo gwe byobazze. So obadde obasupportinga somehow. Ontegedde? Kakati oguze emmotoka, kitegeeza buli lwonoobajjanga ng'ogamba nti Ono sente zaye sijja zimuwa. Anti gwe olumala okubajja ng'omugamba, sooka ompeza obubazi. Bw'omala okukuweza obubazi, ng'omugamba neza transport zikole ki? Wuliriza, bwe kiri ng'omugamba neza transport Nedda, zimpe. ssebo. Oli abadde atwala ebibajje byo ayinza okusanyukira. Leka nkubuuzeyo kino. Kaakati gwe womuggyako kino kyabadde guno, kuba gwe mulimu gwe yasookerako. Bwe mbeera nga nzize ku mulimu gwange gwe njagala, olwedde guli ogumpambyeko, guli oguwambye. Kati ndi ku mulimu gwange gwe mwantegeererako, nsobola okukuservinga ebintu bibiri. Lwaki oba onzijjako omulimu gwange? Kakati kansomeseyo abantu, si gwe. Kansomeseyo, kansomeseyo. Naye somesa ng'obagamba ekituufu ekitali kyakulimba. Kansomeseyo abantu. Gwe kyoyogerako ekyokugamba nti lwaki tondeka nenkola omulimu gwange, olwaleero omulimu gwo waguvaamu n'olangirira n'oyingira omulimu gwange nange, ontegedde? Ogwo gwa bangi. N'okuyimba kwa bangi. Leka abangi, Nabo- leka abalala bayimbe. Nabo bayimba. Leka abalala bayimbe. Nabo Kati mbalese. kati weewummuze. Kati- ah, Wulira, kati weewummuze. Kati, Leka bali bayimbe. Kati sooka oleke nange nkobooze. Kati gwe lwaki teweewummuzeeyo gy'oli naffe ne tutwalawo? Anti wuliriza. Kati lwaki tolekaawo? Wuliriza, wuliriza. Ompadde akagambo kalungi nnyo. Neewummuze. Weewummuze. Naawe weewummuze. Gwe lwaki gwe toyagala kuvaawo? Gwe lwaki olowooza nze nina okuwummula okusooka? Gwe oluddewo, gwe obaddewo. Ah, ah. Omusingi ogubaddeko nnyo. Wuliriza, Ovuze omusingi okuva wa paka wa? Wuliriza, Nzokoleke, mukolindamu, wuliriza, mukolindamu. Wuliriza. Mukovuza omusingi okuva nga Gamba, gamba 1986. Ate wuliriza. Kyogere nga bwe kiri. Kati nemmala okuvuga ekyo n'okuvuga tuzze Ayita nnyo Abaye, bwali. tuzze tukuba. Musajja alayika muganda nnyo. Tuzze tukuba obigambo, tuzze tukuweereza obubaka. Obubaka. Tukuwa tooki. Obubaka. Tukubira tooki geraga. Ntandise ebbaasi duniya ewomogosemu ebituli, ngikubye, ngikubye, egivuze ezeemu ebinnya, oganye Kakati, ogigira. mpuliriza bulungi. Now oyo avuddewo, baasi duniya egenze, ne tujja ne tuleeta omusajja najja nakuyimbirawo akalala akaddako, naye nga nina nkukubira tooki ndabe mugundi wange oneenyenyamu, naawe ogambe omulala naye akigiremu. Kigenza okulaba tunyigirizibwaddwa nnyo, nange niŋŋamba, a kankubemu. Ngenza okukuba ekyange kyenzize nkuba, olwedde nzize nkuwa omusingi ogwo oguwulira nondekamu, ninkuyimbira, ninkugamba senga nze gundi nandivuze nga naawe mu ntebe, noddamu noŋŋamba byonna bikole weeyite gundi, naye ate omukyala, erinnya ly'omukyala eryange tolikola ki? Tolituuma weewuwo. Okitegedde ekyo? Ompaaki? Toli mukumpa gahead. Kakati, kakati, kakati. Omusajja ono ayita nnyo ebbali. Ompaaki? Wuliriza, omusajja ono ali very political. Era kkiriza oba gaana, kkiriza oba gaana, leero waleese politician. Tuli mu politics Nedda, owadda? tetuli mu politics. Kakati, Tuli mu kakati, music. twogere Tuli amazima. mu Lwaki music. togenda direct? Tuli mu music. Leka kati twogere amazima. Twogere amazima. Music ne politics. Tuli mu music. Music ne politics. Yes. Nagamba nti politics kirungo ekisobola okugenda buli wamu. Buli wamu. Naye obukulembeze Abantu abamu bayita politics. I think that's where I have a problem. There is, Eh. there is a Fenna, difference. Labayo. Fenna. Kyemugamba, there is a difference between politics and leadership. Yes. Obyo ebyobufuzi n'ebyobukulembeze tukiyite bwe tuti. Yes. Okay. Tebikwatagana. Nti kugambye nti politics ye kirungo ekigenda mu buli ki, Mu buli mu kintu. buli nsonga, naye ate yo bwo obukulembeze bwo bukola ki weebuli, kubanga waliwo obukulembeze obuzaale, waliwo obukulembeze obulonde, Obulonde. waliwo obukulembeze obwepaatiike. N'obwensikirano. Okyegedde? Waliwo obwensikirano, waliwo n'obubbe. Ekyo kituufu. Okyegedde? N'obubbe gye buli. N'obubbe gye buli. Obubbe Ffe tulina gye buli. bachairman. Waliwo gwe bayinza okugamba Ffe nti tulina oli bachairman musikaani, bateekako omusikaani. abalemerera gundi. Nga bagamba bo kwe bali Abalemera stamp. Lwaki? Waba teyabba bukulembeze. Kati lwaki? Anti wuliriza. Eh. Anti kyenkugamba nti obukulembeze bwonna, obukulembeze bwonna bwe obukulembeze bubaawo, but politics ye akola ki? Abuyingiramu. Kakati bwe tuddayo ku music, Ku music, bwe yeah. tuddayo ku Tubeere ku music, music. katugende ku music kubanga Bwe politics tuliko, muwanvu. tumuleke ye. Bwe tugenda ku politics, I mean ku music, Music. Abayimbi baffe, tukkirize oba tugaane, Be bafu. batuliddemu olukwe, bafu. Ekisooka, bayimba music mubi. Kati mu kuyimba music omubi, eh? Music omubi takola ssente. Anti kankugambe. Kakati music omubi bwaba takola, Yabayo. omanye ekijjawo awo? Omanye ekijjawo awo? Ekijjawo nga bagamba nti kasita nkoze erinnya. Jjukira oli ayimba oluyimba n'agamba nyimbe luyimba ki, mukama lutankubye Jamu emiggo." engoye. Eh, Kwepiica, kuba kati byebiri. Ah, eh, Kwepiica byebiriwo. oluyimba lulungi nnyo. Byebiriwo. Kwepiica. Kwepiica. Oli nabuuza okwepiica kyeki, naye nekibeera viral. Eh, Onkyegedde bulungi? nekiwoomera abantu. Ah, ah, Tekiwoomera. Totandika kusiriwaza bantu. Nakugamba bwe tuba twogera ebyamagezi, Nedda. toleeta bya Lindako, kirolo. mbadde kyagamba nange. Mbadde wamono mugamba, ama mbadde mugamba nti ebiyimba ebyo ebifaanana bwe bityo, eh, byattractinga masses. Kati bwe bimala okuattractinga masses, kubanga abantu baagala nnyo ekintu kye batamanyi, okitegedde? Nkiwulira. Omuntu ayagala nnyo ekintu kyatamanyi, curiosity eyo ereeta. Kyovola ntwagala nnyo Bobi Wine, oluyimba bwe yayimba Bada, buli omu gagamba, Kati- Bada kati, yaani? webale nnyo, Bada yatya? webale nnyo. Nedako, Bada yatya? oyogedde akantu akatuufu. Eh. Kati olaba omuntu wayimba ekyo, kati yayimba okwepiija, abantu baali batandise okugamba atandise okuyimba bwati, agenze bwati, agenze, okitegeera, nga batandise omuteekako envumbo. Okitegeera? Mbadde ndi mu kugamba lwa wano gwe ekitwese omuyimbi okugenda eri mu bya politics, nti gwe waddira omukugu gwonna ogw'ensimbi n'ogwesigaliza, okitegeera, gavumenti neguwamba negamba nti byonna byayo. Kati nze wenaalibadde nfunira ssente ng'omuyimbi, wenyimba ez'obuwemu ojja zigaana, kubanga wenaaluyimba terukonye, naye ate ogenda gamba ate ayonoona abaana. Wenyimba oluyimba olulala nti lwamagezi, temugenda dduwa magezi. Kati lwaki nzija eyo niŋŋamba? Kati example kanjikuwe, Ronald Mayinja yayimba ennyimba ezinyuma, yayimba ennyimba nga ziwoomera abantu, naye kyasula Ronald Mayinja mu ssaawa mpaawo kaaga. Weyamala ebirungi byonna bye yakola, yabittira mu ssaawa nti atya mwamwagala ne mumutikka. Yasooka n'ajja eno, kuba nze kyeŋŋamba lwaki sibaagalirayo ddala, nti gwe wojja nti obadde Ronald Mayinja, olina abawagizi bo bangi, okitegeera, bw'oyambala colour yonna, kuba kati we byatuuse bya colour, bwe nyambala yellow, Uganda abantu yellow nki tetujagala abasinga. Kati ye nange kwendi nsonyiwa, kankyogere, nange kwendi nze. Tonkubya Ah, kibooko. tebajja kunkuba kubanga nina eddembe lyange Yes, okweyogerera. yes. I have a right. Sokoleke tetuli mu ebyo, wabula nkuwa example. Okoze bulungi n'oyogera amazima. Kati Ye abantu tebajagala. Obutajagala bwabwe, okyegedde bulungi nti ekyo kituufu, abantu basobola okuba nga kintu tebakyagala, naye ngaate bakikozesa. Onkyegedde bulungi? Abasinga ku ffe tetwagala kunaaba, naye bunaku onaaba, oba kategedde bulungi? Kati ne yellow bwetyo bweri nti yellow abantu tebajagala, era ne mu public Naye mwe yellow ng'ebawadde Naye efuga. ssente nammwe. Eruwa ziruwa? Andi, labayo. Oseza yellow nze. Sokoleke kati ezo olaba yellow Nebbeere wuli wa yellow. Buli kimu ati tekisinga otutama, naye ekisinga okuleeta obuzibu nti weeraba omuntu abadde ali waggulu ennyo, emuleetera musudde ntya, oba okitegeera? Kati mukugwa Nze awo. lwaki? Nze- Lwaki? Ah, ah, awo saagala Lwaki? saagala owuddiise bantu. Sikikuwuddiisa. Nze awo we nina obuzibu ne mukama wange ono. Anti we tulina okukayanira Awo ewatuufu. awo we nina obuzibu, naye Nze sikkiriza n'omulundi n'ogumu nti yellow yemusudde, nti yellow erina omuntu gwe yalekutte n'esuula. Abantu bano nagambye okubeera community expert. Community zaffe zirina okuyiga, abantu baffe ssekinoomu balina okuyiga okubeera abantu abalambulukufu ate abagumu ku nsonga gye bakola. Mu buli nsonga yonna gy'okola, ne bw'oba otunda chapati, ontegere bulungi, ne bw'oba otunda butunzi chapati, ogwo gwe mulimu gw'endowooza ogusingayo okuba kale ogwo gwa wansiko, naye ne bw'oba otunda butunzi chapati, tulina abaana n'omugamba bira amagi abiri onteekeko chapati emu, n'akola bw'ati n'aliteekamu, bw'alaba otunudde eri n'ateekamu obuboga, n'omubuuza Amagi amagi gali ogataddemu abiri, n'agamba nti, "Hey, gali abiri, gagano gali abiri," ate onoogabala nga gatabudde. Kakati kikyengeza kugamba nti abantu bo nga bo mu buntu ng'obwaffe abantu twaseesetuka ddala ne tuva ku muki Ku mulamwa. Ku mulamwa. Abantu bagenda gw'olaba muyimbi naye nga munda mu ye ali kirala, nsolo nti ayimba n'ennyimba nga ziprovokinga. Abayimbi abamu bayimba n'ennyimba n'agamba kano bajja kukawulira oba kiwera nyamba wulira wulira kano bajja kukaba. Kikyuse mu biseera bino. Ah, ah, ah. Music akyuse mu biseera bino. Anti Music Kati kankole bwe nti kambuuze ekibuuzo. Era twogera ku biseera bino. Kambuuze ekibuuzo kino. Eh. Buli omu ngenda kuwa eddakiika zo 5 okinnyonnyole gwe weemaleyo eddakiika meka? 5. Ekibuuzo ngenda kiwa kyammwe babiri: lwaki abayimbi ensangi zino bettanidde nnyo ebyobufuzi? Sifudde ku side ki nti oba ono ebyobufuzi ye agenze mu yellow, ono agenze mu red, ono agenze mu green DP. Lwaki abayimbi bettanidde nnyo ebyobufuzi obyenyigira? Ngenda kusooka side eno, eddakiika 5 uninterrupted, tunyonyole lwaki goloza abayimbi bagenze nnyo mu byobufuzi. Lwaki abayimbi benyigidde nnyo mu byobufuzi? Ensonga esooka, nze nga nze gye mmanyi nti ekisooka balaba ye wali ssente. Saawa zino mu byobufuzi mwe muli ssente, kuba nti omuntu wanaesimbawo oyingira mu parliament, sente mmeka z'ofuna omwezi? Bakujjanjaba, bakukolera bukimu, ate no music ekitaliiyo kati oba okitegeera. Ate omuziki gulimu sente? Anti Tonafuya music. Gulimu ssente naye tegukyalimu ssente nga ziri, gulimu emisoso mingi ezitwala ssente ezo, kuba ssente yonna yonna ogenda ogifuna emala kugendako erawa, emala genda mu gavumenti naawe n'ofuna ekikyo, kubanga newootimba ebipande saawa zino, newootimba ekipande kiriko omusolo, n'oteekawo banner ewantu. Omusolo gw'olina ogguwa. Anti kyokoleke n'ogenda kati security. Nina ekirala kyensaba nze okwogera. Security wano ng'eyaffe Uganda yaffe, kubanga tulina motto egamba nti nkuuma bantu nkuuma abantu n'ebintu byabwe. Kati wemba nga nategese show, bwe nzija ninsaba niŋŋamba osi nimuga osi ngenda kutegekera wali, naye akasente ke nninamu ninamu bwe kati nga nze munnayuganda, ekifo kyange ajja kugamba a ebyo tebikola, ezo teziyita, naye ng'ogenda okubalirira oyinza okipanga nga teri n'omwazze, okitegedde? Ate ne tubivaamu ebyo nti okusingira ddala ddala obuzibu bwe buli obubi twaddira oba kansooke n'abayimbi nabo kankibagambe, kibi nnyo nnyo okulaga colour ki gy'ogwa. Kuuma obeere ng'omuntu nti ndi muyimbi oba eno colour oba eno colour, gwe yimba bibyo. Kale kubeere mu mutima, ekibiina kyowagira kikubeere mu ekibiina mutima. Kyo kikubeere mu mutima, gwe kola ebibyo ng'ekikyo kikuli muki munda, naye bw'onaakola ebyo abawagizi, y'ensonga lwaki saawa zino abawagizi badduka ku bayimbi, bafanze lwaki babaddukako, nti tulinamu ebibiina kati bya busosoze. Ebintu ebyatuuse kati, ono wa red njo genda mpagire red, ono wa colour eno nina ogenda nkola eno. Kyova olaba aba colour endala oba obayise eno bajja tandika bakuba buki, bajja bakuba bukubi, bagambe oyo bamuŋoole ku stage, ogenda kuba ogweddemu amaanyi. Kyokka nga n'eri gy'obadde ogenze gy'osuubira okufuna akasente, bakoze wakolerayokko mu biseera ebyaliwo gwe ng'omanyi ogenze kufuna sente, naye kale woba ogenze okukolerayo toyogera ate eno eno colour togivumirira ndala, beera neutral, gwe beera kimu nti gwe ogenze oli mukozi wa nsimbi. Example, senga Kasanini Kusaasira oba Ronald Mayinja, senga bamanya nti kuba Bobi Wine alina ekigambo kyeyagamba, nagamba mulye bwe babawa mulye, naye mumanye mu mutima ki kye musalawo, si bwe kiri? Kati gwe senga ozze ku stage ngo nze nange NRM wempita ne ŋŋamba jangu tulinawo sente bwe ziti. Gwe kasita nsabula, naye nze ewange eno siina kyenjogedde. Omanye ekindi mu mutima gwe, mpa akawumbi kange, nze nkuviire nyongere mu music wange. Nakola byokola nga tolabisa. Sirina kyendabisa. N'oluyimba woŋŋamba nti nkubire olwenaalemu, sijja ddukuba nkugambe, kuba we naalukuba ate ngenda kuba nvuma mulala. Gwe leka nnyimbe byange bye nnina okuyimba. Webimala okuyimba, nga mmaze oyimba ebyange, fine. Gwe wompita, jangu onnyimbire, sijja yimba mpande ate eno kala nnungi, ate eno kino kiki. Nedda, nze nina zange nti nayimba bada, okitegedde? Ah, ate wansasudde kusanyusa, wansasudde kusanyusa. Lwaki oba onsasudde? Omuyimbira ku gundi, ku political rally. Ah, ah. Ah, nedda, tezinnaba. Owulira nezange oyagala zitwala, owulira sebo, kyenkugamba kyekituufu. Omuyimbi tasaanidde kugenda wantu nti gundi emuyise yimba kino. Nedda, tetunoonya kasente. Gwewompita kuba olina manager, bw'oba oyina manager basooka kuteeseganya, ogenda yimbira mmeka? Anje njagala kakadde, oba okitegedde? Ku kakadde nkuwadde kameka? Naye nze ŋŋenda kujja nyimba ennyimba zange bbiri, Yesu mulungi, nazaalibwa nabyo. Ah, bwe mmala oziyimba, mpa balance wange, nkoze eki? Siina kyagundi. Abantu banyumiddwa era bajja siga bakwogeddeko, wabula aleese abantu. Naye kati ffe ekizibu kye tuyina nti wojja eno olina okugamba weŋŋenda ewa yero, kale nina okugamba olina okuyimba oluyimba oluwaana. Ate oli ready, obubi bwaliko. Ate ready oli mubi nnyo. Kati ffe ne tutandika okwekuba, naye nga ekitwekubya sente ozigyeyo bubi, ozisabye bubi. Senga sente ozisaba mu bulungi bwakyo nti bannange, Skin yabagambye ekituufu, bonna tebamwagala. Wagenda eno wali olabyeko kuba Skin nti no nze ndi wakala bweti, ono wakala bweti, bonna bayingira mu yorolero. Lwaki? Bamuleeterako kaawo. Ye atwala bibye sente, ate ategeera kuba ye ayagala sente. Batategeera be bayingira Alien Skin. Anti kati olaba gwe wojja ye newoono azijjayo, bw'agenda ewoono azijjayo, bonna tabalaga nti nze ndiwa. Ye ali awo ogugwe gwaki? Kwata sente. Gwomaliriza ogamba? Nze mmaliriza ŋŋamba omuyimbi yenna ng'oyimba, tokwatanga, toddiranga n'ogatta nti ogende oyimbye, bakuwadde ku stage yeeno ogiyimbiddeko ate ebyeri. Aa, yimba byewazza okuyimba, yimba ennyimba zo zewalikodinga mu studio, ziyimba ezasanyusa abantu. Kanti nti lyoba oyimba, womala okuyimba kanti nti bakuwadde sente zo, ate tosudiya bibi nkya binakuvumaganya, kuba ogenda kuddayo ate mumawulire ojja era otukooye, bannaye munsonyiwe, nakola ensobi, wali togiraba. Kale nja komayo omukulu. Sebo, ensonga y'emu, ekibuuzo kyenkubuuza, kyenabuuza wakiwulidde. Lwaki abayimbi benyigidde nnyo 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 mu byobufuzi, according to you? Ensonga esookera ddala, abayimbi tebamanyi kye baagala. Eyo yemu ku nsonga esookera ddala. Abayimbi, nja kukigambako ebigambo bitono nti abayimbi abasinga baba mu gambling nekikwata. Babeera mu zaala. Eh, nekikwata, okitegedde? Kati bwe kikwata n'abeera, eh? Omanyi nga bwomanyi omuntu n'abeera nti aha. Ekyokubiri, balina ebirooto bitono. Abayimbi be tulina ennaku zino si ebirooto byabwe byawukana n'ebirooto byalingawo edda. Ebirooto byedda bantu bayagalanga kukyusa society, ayimbire abantu banyumirwe. Kati ennaku zino abantu balina ebirooto bitono. Oli akuze ali muzigo, landlord amutwala speed buli lukedde, alina ennaku ye. N'afuna ki hit. Kakati na mutima gwe ng'agamba ekintu kimu, najja mu music ng'agamba, Mukama senga mpa hit egi nenfuna ku ssente. Kati what happens, Katonda n'amugunnomolako ki hit. Bw'amugonnomolako ki hit, hit emu nemutwala e Dubai, nemutwala e Bungereza, nemutwala e South Africa, naaba ng'afunye miliyoni ze nga 800, n'azimba ennyumba eyo neggwa mu hit egi. Emu. N'agula ku mmotoka, bulijjo abadde ayagala kuvuga ku mmotoka ennungi, n'ayambala ku ngatto ey'amaanyi bulijjo gy'atayambala. Na basically ebirooto bye ne biggwerayo mu bbanga ttini. Mu bbanga ettono ennyo. Kakati omuntu oyo aba asigadde awo bw'ati nga muyimbi, buli omu amumanyi, bamumanyi w'amaanyi, eh? Kakati naye nga buli kimu kye yeetaaga mu bulamu bwe kyakoze ki? Kyawedde. Kyaweddeyo. Omuntu oyo, kubanga ebirooto ebitono, lwaki ebirooto birina problem? Ba Chameleone, Chameleone bamugira mumanyi kyaliwa, naye bwe twogera Chameleone akuga akulaga nti bo tebanoonya. Bwe baali batandika okuyimba ne ba Bobi Wine bennyini. Ne Bebe Cool tebalowoozangako ku bugagga bwe balina. Okyegedde? Mission yali music. Mission yali nze nsinga, era nakati bwe bali Chameleone wasanga abantu wayingira. Ne bwajja wano nawulira nga bayimba, nagamba ani ayimba oyo, era ogenda omulaba ng'aboggolerawo. Kitegeeza ki? Nti bo bayagala kuba bakabi. Sente azifunye, yes, naye tekimuvangamu Kati kiri akyagoba ekyo ekyokusigala nga we yasinga. So eyo ensonga eringa yakusatu. Then ensonga eddako yey'omwami ono, era yagyogeddeko nti politics amaze okutulaga nti kyekimu ku cash crops za Uganda. Ebimu ku birime bye tulima. N'emmwanyi teziriimu ssente. Kati tewali kintu kirimu ssente nga politics olwaleero, ontegedde? Kakati abantu abamu bano benagambye nti lwaki nsokedde eri nenkugamba nti abantu abamu balina ebirooto binafu, nti bano anoonya nyumba, anoonya kugula kamotoka, anoonya ate ng'ebyo byo bw'okola by'olina okukola, ebyo byo bijja byokka. Nze naganze motoka zonna zinali nvuzeeko, sigulanga ku motoka. Sigula, sikolanga ku sente zigula motoka, naye nvuze emotoka zonna kumpi ngenda zimalayo. Waliwo gyebansuubiza, Donzera ndeetera emmotoka. Yaŋŋambye ngenda kuleeta ekimotoka, naye gujjo Kikuyiwemu. Kigenda kubeera ku ggwe. Tajja kimpa, njamusaba hama tajja kimpa. But what am I saying? Nti bw'okola ggwe ky'olina okukola, ebintu ebirala byekola byokka. Ontegedde bulungi? Ekyo abantu balina okukiyiga nti bw'okola by'olina okukola, ne Bayibuli ekyogera nti gwe tunuulira Katonda, bino ebirala byonna bijja kukola ki? Bijja kwongerwako. Kakati awo we tuli nti abantu baffe tebalina that eyo ekyo mu bwongo bwabwe tekiriimu. Abantu balowooza mu kufuna. Kati mu kulowooza ku kufuna kwe kutomera ne bakola mistakes ono zayogeddeko eza ez'okugamba ono n'ava wano bw'abadde muyimbi mulungi n'atuuka eri n'ayogera ebigambo. Omanyi akaana akayala, akaana akayala bwe kagenda ewa neighbor, kagenda ffe tetunnalya, ne kumakya tetwalidde, ate nejjo twalidde kino. Nze anti kyenkugamba nti aa, leka nkubuulire, tulekeraawo okunenya, tulekeraawo okunenya. Eh? Gavumenti oba abakulembeze kuba naffe tuli gavumenti, ontegedde? Tusobola kwenenya. Tulekeraawo okunenya abakulembeze mu gavumenti olw'embeera gye tuyitamu mu bintu byonna bye tukola. Kituufu, bavunaanyizibwako ebitundu nga 40%, ontegedde bulungi? Naye enkaaga yaffe, naye tulina obuzibu nti abantu enkaaga yo oba tonnagikola n'olaba ana Museveni gatannakola ki, gatannakola ekintu ekintu ekituufu. Maliriza point. So kyengezaako okugamba kiki? Tukkirize tugaane, gavumenti etunyigiriza mu bintu bingi, ontegedde? Ne sectors endala zonna zonna ezikoze ki? Ezinyize. Ezinyize. Tenyize music yekka, naye ba musician mulekeraawo okulowoozesa abantu nti mwe issue mu Uganda, nti without you, without you. Kati kyenkugeza kulaba kiki? Eddoboozi eryangu Wuliriza. Omuntu wa wansi okulifuna, kuba oli wakuba akayimba kasobola otuuka buli muntu n'atalina kagundi asobola okugendayo nakola ki. Naye kati nkugambye, ba musician olw'okuba nti bavudde mu society efaanana nga bwefaanana, bafuuse balayisi nti bagulika. Leka nkubuulire, deals ezo zibeera bwe ziti. Deal ezo zolaba gwe zogamba nti bayonoonye, bakoze batya, ne deal ezo kyova olaba nti abamu bajja ne bakaaba. N'agamba enyumba yange bagitwala, enyumba yange bagitwala, enyumba. Gyali. Naye nga enyumba Catherine, bagitwala. Catherine, Bagitwala wa? Catherine okukaaba nti enyumba bagitwala. Bano abaana bayingira mu ddiiro nga bamasinale. Ono kyabadde annyonnyola abantu Saddaaka. Ono kyabadde annyonnyola abantu kyekituufu nti gwe kola music wo, kuba music wo. Nze mpagira gavumenti okukozesa abayimbi mu music, naye Si kutwala side. gwe kuba aha, kino kiri ku ggwe. Omuntu. Kiri ku ggwe omuntu. Omuntu. Nti kankubuulire, music gye buva ne gye bulaga, ne bagundi babawadde ssente. Baani? Twali wano kwono omusajja bamuwadde ssente recently, Aliwo. ayimbe ennyimba z'obulimi. Sebatta. Sebatta. Kitegeeza nti music abayimbi bonna, buli muyimbi asobola okuweebwa ku ki, ku ssente, naye bw'obanga tolina makulu muggwe muggwe, ne bwe batakuwa ssente ne bakusuubiza busuubiza, osobola ovuma. Ontegedde bulungi? Kyo kitegeeza nti abantu balina okuddayo ku kye tusomesa abantu, personal responsibility and accountability. Gwe nga gwe nga ovunanyizibwa kyenkanyi. So bino bya music, Museveni awadde abantu music nayona music, ye si yamwonoonye, ba musician bennyini be basaze, because ye tayimba. Gwakuwa ssente nagamba yimba, gwe ki ekikuyimbisa oluyimba ng'ovuma abantu? Kale ekibuuzo kyange ekirala, nsookera side eno. Buzibu ki, buzibu ki gwe bwolowooza obuvaawo singa omuyimbi aba yenyigidde mu byobufuzi? Buzibu ki gwe bwosuubira obuyinza okubaawo nga bwamaanyi, bwoyinza omulabula ogamba nti ha, woyingira politics, byabufuzi, biki, kino kyekiddako? Anti ebintu bingi. Obuzibu obusooka, osooka ogenda okuyingira mu byobufuzi, sooka omanye oyimiridde otya emabega wo, oyimiridde otya, omusingi gwo guli gutya, ye ogenda kuyingira oyingidde otya, kubanga gwe buli woogiyingiramu bwoti, gavumenti erina engeri nyingi nnyo zesobola gwe okuzza ku ddongo wansi, okukakkanya nobeera nga oli complete zero n'ayayinamu nga toyina. Kati gwe wojja n'ogamba nfunyeyo obusente bwange, nina akayumba, nina akalimu, naye nga tolina musingi munene wa walala wojja kasente, teweetaaga kuyingira bwa music, bya bufuzi, tekyetagisa. Lwaki? Akasente kako kofunye kale kakolemu bizinensi endala, kubanga olina okussaamu, olina okuteekamu sente nyingi, naye ogenda maliriza omaze okaabye nga toyina, kubanga toyina musingi. Kuba ffenna we tunagamba kati negundi yali ayagala kujja mu byabufuzi, aganaga aganaga. Ati anti anti laba, anti labayo gwe, wulira, wulira, eh? Kati oyo era nze we nawulira nti naye aganaga agenda kuyingira ebifu, nze nakwata ku mutwe. Naye akasajja kasoma, obwongo. Kituufu, yasoma, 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 naye oyingidde ebyobufuzi oyina ki? Kusiriwaza bantu okusoma. Okusoma si bwe bufuzi. Si bwe bufuzi. Si bwe Senga bufuzi. Senga okusoma bwe bwali obufuzi, senga ate senga oba Abaana senga tuyina eggwanga bangi, senga liri walala. Abaana tuyina bangi, kuba naye wasoma, tewasoma. Kati si kituufu. Kati aganaga olaba yali naye azze mu byobufuzi, naye oyingira ebyobufuzi oyina ki? Oyimiridde otya emabegawo? Ye omusingi gwo olaba okufuna emmotoka osoose kuyimba nnyo n'okaaba. Nsaba kubuuza ekibuuzo, nsonyiwa naawe akatayimu ko naakakuddisa. Ebyobufuzi, kyogaa nti oyingidde ebyobufuzi ng'oli otya? Lwaki ebyobufuzi, lwaki omuntu ayingira mu byobufuzi mu mbeera ey'okugamba nti kaŋŋende nfune, oba mu byobukulembeze? Kubanga obukulembeze buweereza. Omwana buweereza. Omwana tasobola kukeera ku makya n'atuuka ewaka n'aba nga ye mukulembeze waawo, era bakulembera baana banne. Ontegedde bulungi? Si bazadde be. So si bazadde be. Kakati ffe wano olwokuba nti ebyobufuzi oba ebyobukulembeze twabifuula omulimu, kubanga mu nkola entuufu tebirina kuba mulimu. Bunaba Naye kati buweereza. Mulimu. Aha, naye kati mulimu. Kati buli omu agenda Kakati ayagala kufuna. Kyenkugamba nti ki, kyengezaako kugamba nti ki, nti wano wonna wonna tuli mu abasiraamu bagayita bazambi. Otegeera? Tetukola nsobi njereere. Tutudde mu nsobi njereere. Tutudde mu nsobi njereere nti omuyimbi akola nsobi okuyingira mu byobukulembeze, Byobukulembeze. ate nga tabituukiriza, wabula nga abinoonyamu ssente. Kyokka ate n'abakulembeze abatukulembera si be bandi bali batukulembera, kubanga olumu abamu sina so n'olumu abamu, naye olumu abamu abakulembeze abatukulembera tebalina values za kubeera bakulembeze. Bayaaye, bananfuusi, Baagala kufuna. babbi, balinamu, balina ebintu bingi Anti ebibeetoolodde. labayo, bo Kyova olaba nti kimwanguyira okusayininga ebbaati. Ah, ah, ati bo ekyo kyajja nga kyabwe. Katukole bwe Naye nze tuti. eky'omuyimbi, eh? Omuyimbi bw'ojja n'ogamba kale nze nyinza Omanyi nti abayimbi abamu, nsonyiwa, tusharinge ku minutes zo, kubanga awo tujja yitawo mbyera. Abayimbi abamu Zaweddeyo dda. Obuba obudde obulidde. Obulidde. Tugenda. Olaba, olaba. Olaba. Tumalirize wamu. Olaba, Naye nga twogera, Ama mbadde tetuboola. nkugamba, ama mbadde nkugamba nti abayimbi abamu, okimanyi nti waliwo abantu abanoonya emirimu. Waliwo nze kyaliwa yaŋŋambako, naŋŋamba naye naye Mukama nampa akakisa neyange nenyingira gavumenti, okyegedde, nyinza okubba. Era bwe kiri. Okyegedde? Anti Nyinza bwe kiri. Nyinza okubba Omu- nekalaamu Nekubba yenna. nekalaamu eri mu Nedda. ofisi nenjibba. Olaba omugenzi Kitegeeza nti abantu just baki bonoonefu, era kyetulina okuddamu okutereeza society. Naye nga Abantu bonoonefu naye nga bonna. si kituufu, si kituufu muyimbi ng'obadde ofunye obusente bw'obugezezzaako obutobedde kuba ogenda yingira w'oyingiridde bakuba ekigwo. We bakuba ekigwo ogenda tandika okwejjusa ng'ate tokyadda kuddawo kudda ku musingi guli gwe waliko. Weeyagaliremu ako k'oba ofunye. Mukama waaba akuwadde ekirala, osobola okweyongerayo n'obeerawo. Akadde katuweddeko, naye ngenda bawa mwenna eddakiika bbiri bbiri mukole closing remarks. Ekibuuzo kyange kisemba: Bobi Wine baagaana waaki okuddamu okuyimba? Baagaana Bobi Wine okuyimba lwa nsonga bbiri. Ensonga Naye esooka, nga kyalina kituufu is also another question. Kituufu ku mbeera gye tulimu. Nagambye dda, wuliriza, wuliriza abaasi. Oyagala nnyo tukuwulirize ku Wuliriza. nsonga enfu Ah, emu. ah, kale, Ensonga, kale, ah, ah, ayogere, nedda, nedda, ayogere. byonna bye Kuba bimu. kati, wuliriza. Ah, byonna bye bimu. Kati nze okusinziira ku nze, ontegedde bulungi, webale nnyo. okusinziira ku nze, okusinziira ku nze, nagambye nze ndi idealistic nnyo, ate nga ndi scientific, nti sayansi omanyi bw'ogatta emu ku emu Ziba bbiri. Zifuuka mmeka? Oli ne bw'agamba nti nedda, oyo alina engalo nnene, tugibalemu ssatu, sayansi yagamba ezo ziri mmeka? Kiro y'ebyoya eyenkanankana ne kiro ya sukaali, newankubadde neyamayinja, newankubadde ebyoya biyinza okuba ebingi, ontegedde, naye nga kiro y'ebyoya yenkanira ddala ne kiro yaki. Akati wali lwaki mukugamba bwe nti mu mbeera gye tulimu eya Uganda, Bobi Wine mu mbeera gye tulimu, njogera ku mesezi zonna ze tulina, nandowooza ati Bobi Wine okuyingira politics, okuyingira ebyobufuzi bye, eh? Yakola right choice according to him. According to us, oba according to me, scientifically kyali wrong because Kyali because kikyamu Bobi Wine oyingira ebyobufuzi. Because kyabulimba, ate naye obulimba abumanyi. Lwaki bangi abazze, ontegedde, nga bakola kyekimu, eh? Baweddewo buki buggwi nga tebalina yadde kyo. Era kyakwewuusa Bobi Wine okulowooza nti Museveni ayinza okukeera ku makya n'amukkiriza okukolayo ebyayagala ng'eno bwamuvuganya. Kyakwewuusa, ontegedde bulungi, oba kituufu oba kikituufu, naye kyakwewuusa. Era ye amanyi amaki amazima mu ekyo, ontegedde bulungi. Saagala kumanya feelings z'oli bw'awulira nga njogedde bwe nti, but nkubuulidde nti kyakwewuusa. Bobi Wine amanyi bulungi nti Museveni ne bwali muwangula, ye n'afuna obululu 100, nga Museveni afunye kamu, akimanyi bulungi nti Museveni tasobola kumugamba nti kati entebe yiiyo. Kakati awo Ekyo akimanyi. nze weŋŋambira. Ntegedde. Kakati awo olaba kati ekyo kiwedde, ekyo kiwedde, awo tuvuddewo, awo tuvudde. Kalika. Kati gwe nga oyogedde ekintu ekituufu, ono ye muleke. Omusajja ayo abadde yagitwala gwe yonna yiyo, ate lwaki tuggalawo? Owulira ati gwe oyagala kwobba byonna byeyagaliza. Ekibuuzo kibaddemu eki: Bobi Wine ki ekyamugobya ku stage? Ekyokubiri, kyali kituufu oba tekyali kituufu? Aa, ogimaze, wamaze dda n'obudde n'obulya. Ama Kakati yogera. labayo, si kituufu kugoba musajja ku stage. Lwaki? Kale nti ensobi lwaki bagamba nti oba lwaki baagala omugoba, oba lwakuba abeera n'abantu, omuyololero guba mungi. Era ye kyenyinza omugamba nti bw'abanga agenda okuyimba, agambe abantu nti bannaaye effujjo libeere ettono. Naye yo nga Uganda saawa zino alina right okuyimba, alina right okulinnya ku stage. Wabula bino ebyabwe ebyebbali, sooka ondekemu. Sooka ondekemu muko, toyogera kigambo. Eh, eh, Ayina right okuyimba ku stage. Bino ebyabwe ebyobufuzi byabwe we biba bituuse. Ah, ah. Anti labayo. Yayimbira mu Ate era katebe. yayimbira mu kagundi. Mu katebe Ate oba mu katebe. ku stage. Ate bamugaana, bamugaana. Lwaki omugaana Ate ku ne stage? tear gas Ne yavuga tear gas era amaka avuga, okitegeera? Kati gwe music ati okuyitawo. mmwe muleeta mmwe eno gavumenti yaffe yereetera ate obuki okuleetawo ate ensasagge mu ebyo. Bamuleke, bamuwe olukusa lwe, kubanga okimanyi era newanaakola atya, newanaakola atya, Wuliriza. bajja dumuwa. Batya, Bamuleke. batya, Anti newanaakola otya, lwaki omufuga mu byonna? Wuliriza, Alina wuliriza. alina right, but Anti even wuliriza. you know the truth Right. that alina right. Wuliriza, right okusobola okubeera nayo. Ayina. Kiringawo okubeera ne right of way. Bw'oba ovuga emmotoka, osobola okubeera ne right of way nga gwe olina okuyita waki? Awo. Wano kakati ambulance nekola ki? Nejja. Nejja. Eba ne right of okusinga. Ate eba ne right of okusinga. Kati Bobi ky'ogamba- Wine, Kati Bobi labayo, Wine. kati ekyo kyova olaba mwe Bobi mumuleetera Wine. okubeera nga buli ddakiika akola atya? Akola. Ayambuka, kubanga buli w'omukugwira okugenda ewantu n'akikolera mu nkukutu, ate mmwe abantu be batandika omwenoonyeza bokka. Saagala olowoozese bantu. Simulowoozesa. Saagala olowoozese I'm bantu. telling you, nange ekituufu. Saagala olowoozese Ah, bantu. eh, Nze naawe mpagira, mbu nze mpagira Museveni okugaana Bobi Wine Nedda, nedda, si okuyimba. kye ŋŋambye. Si kyempagira. Ehe. Naye njagala omulabi ategeere. Ategeere ki? Ategeere nti Talina right. No, alina right. Yes. Naye waliwo ambulance, ate naye agiraba. Andi ambulance eyo kati yeetaaga Nti yennyini. ambulance bw'oba oli ku gundi, ku traffic lights, ambulance nekudda emabega, okkirizibwa okukuba ebiki? Ebitaala. Ebitaala. Ontegere bulungi? Bobi Osobole Wine- ogiviira, Bobi Wine nze kati batta mukwano gwange gundi eyali dereva we, okitegedde? Kauma. Kauma Yasiini. Naye nze until today nkyalina obulumi ku mwana oyo, engeri gye yafaamu, lwa nsonga ezi bbiri. Bobi Wine, ffe ssebo, ffe twakuba campaign ezasooka eza Bobi Wine ez'okufuka MP. Maliriza. We, Kuzinga. kyengezaako okugamba kiki? Nti nalumwa nti Kawuma singa yafiira Kyaddondo, saanirumiddwa. Ontegedde? Singa Kawuma yafiira Kyaddondo, yandibadde nga abalala bonna, sandirumiddwa. Yafa agenze kuyimba. Yali ku duty. Ngamba yali Kauma ali kuyimba. Kauma Wali yali- mulimu. Anti nkugamba, Wali mulimu. yali ku duty. Wali mulimu. Naye duty gyoliko ne wooli, ontegedde, wabadde osobola obutabeerawo era nosigala ngaokola impact yemu. Otya? Ah, Otya? Sokoleke. Oyo science mungi, naye kiresaawo. Tetuyingira ekyo. Kale Kiresaawo. kati buli omu dakiika emu asiibule, dakiika nsooke. Ah, sokoleka omukulu ono. Soka omuleke, soka omuwe, muwe akazira. Ngenda nange kusibula nga nkuwa question yange, ogende nayo ng'ekusiiwa mu Ah, ah, Eh, sooka. enkola yentuufu. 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 Tugende. Kakati Siwe, nange nkuwa. Olwokuba nti topic gye waleese yabadde nnene, Kituufu. ate obudde tulina butono, Butono nnyo. ate emitwe tulina minene. Akati twagala wano okwebaza abo bonna ababadde balaba. Bino byetwogera, si ffe tusinga okutegeera, okitegedde? Si ffe tusinga okukola ki? Okutegeera. Okutegeera. Twesanga bwesanze nga tusobola okwogera ebigambo bino mu butuufu mu ndowooza gye tulowoozaamu, kubanga tufuba okulaba nti tuleeta science, tuleeta science ne tuleeta ate ne tubigatta, tulabe nti scientifically osobola okureceivinga ki? Message. Message mu butuufu bwayo, ate naawe n'ogirumalumamu mu kutegeera kwo. N'ojjamu ekiki. So ekyo twagala sooka kibagamba, muleme kugamba nti abasajja bayogedde. Tusiibula, olinga ayanjula ate pula. Wuliriza, wuliriza, dakiika 2 nzimanyi. Emu kyemu. Wagambye emu. Nsonyiwa banaye, twagala obasiibulako, twagala okubasiibulako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Oba nkusiibulire? Banaye mwenna, abalabi baffe mwenna abatulaba, tweyanziza, tweyanzeege, era temujjanga okwo, wabula mulikinga ennyo nnyo era mukyagale nnyo. Ffenna buli we mukoma okutwagala, naffe tujja leeta ebisinga. Amiina. Abasidi omususuzi lyerinnya eryange. Nze mbaddewo n'omukulu Mwami Obote, okuva mu zinga yaffe, ate mbadde n'omukulu amanyiddwa nga Chad Kazo, musajja mukubi wa music. So we tuba twogera ku entertainment, ategeerera ddala ebintu ebikwatagana n'omuziki. Ebirowoozo by'owulidde, byabano babiri nga bw'obiwulidde mu mbeera emu. Eyo enkola ya kisirusiru, tosobola gamba. Nti byaffe babiri nga naawe obaddewo. Nga naye kwoli. Lwaki oyagala Kati tubaddewo kati bangi. bano bano ba Tubaddewo bangi. politician Eh, bwe kiri. aba ayagala Wama mukwa likinga video eno, likinga video eno, agaliwo ya YouTube channel mweraba. Tugambye. Yona Yabitugambye. Ana.